ekitongole ekiteekerateekera ekibuga Kampala ekya KCCA kirangiridde nti omwaka ogujja lwe kigenda okutandika okussa mu nkola enteekateeka Ssejjolola eyabagibwa okukendeeza ku mugotteko n'akalipagano k'ebidduka mu Kampala. Robert Chuchu omukungu mu KCCA avunaanyizibwa ku ddimu lino yasinzidde mu kakiiko ka Paalamenti akakola ku nsonga z'obwa pulezidenti n'agamba nti omulimu gw'okutereeza ebyentambula mu kibuga gwa kwemmenta ensimbi obukadde $200 za Amerika ezili mu ndagaano eyakolebwa wakati wa Uganda ne kampuni ya Japani eya Japan International Cooperation Agency JICA. Musisinkano eno akakiiko ka Paalamenti kakizudde nti kampuni ya JICA kyenkana emalirizo okusonjola emisoso gyonna egibadde kyasibye omulimu guno omulina okussaawo ekifo ku City Hall we banalondoleranga entambula y'ebidduka byonna mu kibuga Kampala. And we have got a 23 million grant, US dollar grant from the Japanese government. And under this, we are going to see the signalization of 30 junctions in and across the city. And also the construction for the very first time, the Kampala Traffic Control Center. The Kampala Traffic Control Center will be in charge of all the junctions, coordinate traffic from one end of the city to the other. And that one is going to be constructed at our premises at the City Hall. Robert Chuchu era yabulidde akakiiko nti KCCA ekyali ku ddimu ery'okwongera ku ttaala ez'oku nguudo mu kibuga okuva ku bitundu 8 ebiriwo kaakano okutuuka ku bitundu 10 ku buli 10 kikendeeze ku buzibu emisango mu budde obw'ekiro. Omubaka wa Agago County David Lagen yeebuuzizza ekikyalobedde KCCA okuzimba enguudo endala eziyita mu bbanga okumalawo akalipagano k'ebidduka akafuuse ekyambika. Abantu ababeera ku mbalama z'ennyanja Nalubaale mu disitulikiti y'e Masaka abaasengulwa amataba olw'amazzi agaabooga mu nnyanja n'emigga mu mwaka 2019 n'2022 beekubidde omulanga eri Paalamenti bayambe olw'embeera enzibu gye balimu nga n'ensimbi Paalamenti ziyayisa ez'okubayamba obuyambi tebutuukanga. Bana abava ku myalo okuli Namirembe, Malembo, Lambu ne Kacyanga mu kwemulugunya kwabwe kwe batisse omubaka omukyalo wa disitulikiti eno Joan Namutaawe bategeezezza nti basemba okuwulira nga Paalamenti eyisa ensimbi 4,500 mu mbalirira enyongereza nti zaakubayambako mu kiseera ekizibu wabula okuva olwo tebalina yadde omukulu mu gavumenti gwe baali balabye. Bano basabye ofiisi ya Ssaabaminisita ebadduukirire mu kaseera kano kubanga ennyumba zaabwe nnyingi zaasigala mu mazzi, emirimu gyafe olw'amazzi agayonoona ebintu byabwe nga n'omulimu ogw'okuvuba gulimu ebisomooza bingi omuli n'ebyennyanja ebitakyalabika. This house passed a supplemental expenditure schedule 3 for financial year 2019-2020 in which it supplied 45 billion shillings to the office of prime minister to address the impact of rising water levels and the floods by supporting them through giving them social service infrastructures, shelter, food. But right, honorable speaker, there is no evidence to suggest that the government came in to intervene to rescue affected landing sites. Akulira oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba agambye nti Paalamenti y'ekumi bw'eba yayisa ensimbi zino 4,500 okudduukirira abantu abaakosebwa amataba kya bwerufu nnyo abaaziweebwa ne banyonyola Paalamenti kye zaakola. I'm also demanding to act on a question of accountability. The honourable member, being a new member, probably did not draw that line, but was very vivid in her statement, namely that money was voted 2 financial years ago. It's not just a matter of the Prime Minister's visit. I'm also demanding for an explanation from the Prime Minister whether actually she touched this money, or whoever was the occupant of the office touched this money, and probably in some way it never reached these landing sites. So it's a very clear and distinct matter, but being picked from her submission. So as the Prime Minister comes, we also want to have an explanation as to whether actually evidence is there that the money was voted, money was provided, but it never reached. Nampala wa gavumenti mu Paalamenti Thomas Tayebwa ku lwa gavumenti agambye nti ensonga zino waakuzitwalira mukama we Ssaabaminisita Robin Anabbanja Musafiri era ng'omubaka bw'asabye Ssaabaminisita waakugenda ku myalo egyo alabe embeera eriyo. Amyuka Sipiika wa Paalamenti Anita Among alagidde ensonga z'abantu bano zikolebweko mu bwangu nnyo. Right honourable, the office of the Prime Minister is going to ensure we follow up on that matter, and the Prime Minister, we shall ensure that indeed we visit the sites in Masaka, and also issues of accountability will be addressed in that same vein. You need to address yourself to the money supplied by this house and the supplementary budget and where it was spent. If it was meant
for such an activity? Was it done? Was it used on the bachelor activity? So you address yourselves to that. Abachala bakalamoji abanamwandu bakuwebwa buyambi bwensimbi okusomesebwa n'okutendekebwa okukola emirimu omuvensimbi kigendeze ku muwendo gw'abakyala n'abaana abasabiriza ku nguudo z'ebibuga by'eggwanga. Ekibuga Kampala kikwata kifo kisooka mu kubeera n'omuwendo omunene ogw'abakyala n'abaana abasabiriza ku nguudo Jinjambale, Mbarara ne Busia n'ebigoberera era ng'embeera eno eyongedde ku kikusa baana abafulumizibwa eggwanga. Alipote envanyuma evudde ministry y'ensonga ez'omunda mu ggwanga yalaze nti abaana abawala abatandikiriza okuvubuka ebitundu 6 ku buli 10 ekalamojja bakakibwa okuva ewaka bagende banoonyezi bakadde babwe ekyokulya gye bikuwera nga bangi bakukusiddwa ate abandi bo ne bafumbizibwa ku mpaka. Akolanga kamishona alwanyisa ekikukusa bantu ministry y'ensonga ez'omunda mu ggwanga Agnes Igoye ategeezezza nti bino byonna byakuggwawo singa abazadde baluŋŋamizibwa ekimala n'okuwebwa akasente beetandikirewo emirimu wabulanga n'abavubuka tebasuuliddwa muguluka. Wali abaana be twafumyawo okuva e Kenya bali 3-5 kati kwabo 29 abakalamojja naye waliyo n'abatano abava e Mbale, waliyo omu ow'e Jinja n'omulala ow'e Busia kubanga tekitegeeza nti n'abaana bonna kati ababakukusa bava na park oba ekalamojja si abaana baffe tubalabirire bulungi naye kati abaana bano bali ku Koblin Center yaffe ya Ministry of Gender, Labor and Social Development babalabirirwa ba social worker gye bali ne ba probation officers naye nga bwe mumanyi wali abaakomyewo n'abaana batata b'abaana tebabamanyi kati awo wagenda kubeerawo ekizibu. Agnes Igoye asabye gavumenti okwongera amaanyi mu kaweefube w'okuggya emundu ku bakalamojja zagamye nti zikozeseddwa okutwala abaana bano mu Buddu ku muliraano mu nsi ya Kenya ne kityoboola eddembe lyabwe. Ssentebe w'NRM mu buvanjuba bwa Uganda Captain Mike Mukula ategeezezza nti bukyanga bikwekweto okubakalamojja abalina emundu biddamu emundu 5-7 ze zaakanunulwa n'agamba nti kyakuyambako mu kuzzaawo obutebenkevu mu kalamojja. Captain Mike Mukula era ategeezezza nti abakulembeze mu buvanjuba bwa Uganda bataddewo enteekateeka ey'okulungamya abakyala abali ku nguudo baziwe ku butaka mu bitundu byabwe oluvannyuma lw'okukitegeerako nti bangi babaabwe battibwa ne basigaza ekizibu ekyokulabirira abaana baabwe. Nawono mu Kampala ogenda okulabira ddala nti nno abakalamojja baafuuka batembeeyi nga basabiriza mu nguudo ezanjawulo bw'olaba kati nga ku Jinja Road ojja kusangayo bakalamojja n'obwana obuto abakyala abo baddukira kufunga maseniko munda bakalamojja ng'abaami baabwe babatta bafiira ku maanyi ku mundu n'obutemu bwaliyo naye kaakati gavumenti enkola gyetaddeko okuziyiza bavubuka abanoonya emirimu gavumenti esobodde okukola enguudo kati oluguudo luva Esoroti ogenda Morotoba. Mu byemizannyo muzannyi wa ttiimu y'eggwanga ya Uganda Cranes Said Kyeyune azzeemu okwegatta ku klabu ya Uganda Revenue Authority egukyangira mu liigi ya Uganda Premier League oluvannyuma lw'enjuyi zonna okukaanya. Ku ntandikwa y'omwaka guno Said Kyeyune yayabulira klabu ya URA n'agenda mu klabu ya Al Merrikh ya Sudani kyokka eno tebyatambula bulungi n'akomawo kuno era mu kiseera kino tabadde na klabu n'emu. Uganda Revenue Authority wansi w'omutendesi Simon Masaba yeteekerateekera mpaka za CAF Confederations Cup mwegenda okuzannya ne klabu ya Al Merrikh ya Sudani Said Kyeyune yava. Ono yeegasse ku bazannyi abalala okuli James Alito wamu ne Vian Ssekajjugo, Derrick Ndahiro, Kabon Livingstone n'abalala. URA season yewedde yamalidde mu kifo kya 2 mu Uganda Premier League ekyagiyambye okukiika mu mpaka za CAF Confederations Cup wabula gye buvuddeko yeyawukanye n'omutendesi Sam Musimbwa abadde agitendeka. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omukulembeze wa Afghanistan omunanule President Ashraf Ghani mu butongole afunye obubuddamu mu nsi ya United Arab Emirates. Okusinziira ku ministry y'ensonga ez'ebweru mu United Arab Emirates, President Ghani abudamiziddwa ne famire ye yonna gye yatolose nayo okuva mu Afghanistan ku Sunday wedde ng'abakambwe ba Talibani nga bo bagirumiza mannyo. Mu mbeera y'emu, President Ghani asinzidde mu United Arab Emirates gy'abudamiziddwa n'asamba gy'ebyogerwa nti yadduka buddusi agambye nti ye teyadduka wabula yeetegula bweteguza ataase eggwanga eryo olw'ekiyiwa musaayi ekyali kyolekedde eggwanga. Omukulu ono era asambaza ebyogerwa nti yadduka n'ebisawo by'ensimbi agambye nti ababyogera banoonya kumwonoonera linnya.
abakulembeze banjo mulino wa America Joe Biden bakoloko seganyo yolo okudduka egwanga era nakachika akatabaganya mugwanga eri akaitibwa High Council for National Reconciliation mu Afghanistani kamukolimide nti yakoze banne Katonda yali kimusasulira kubanga alese gwanga lyonali tagudde bannaffe amawulire agesaawa eno bwe gatubika genze sigala naffe ku CBS FM eyobujjajja nze Joshua Musasi Nsubuga.